tewali program gye mbadde n'atambuza genda maaso wabula yawulira luyimba lwange mugamba jajja nyimba akayimba kaako kenayimbye n'angamba akayimba tugenda kakola tukatambuze project tugitambuze era abadde agitambuzaako ku gundi agisaako ku TikTok gyeri abadde akagiteekayo yagiteekerayo wano kubanga nafulumya audio ne ka video yampeereza ssente ne tukakola kati Nabadde nkomye okola kikutandika kutambuza ndongongera mu bimanyi kubanga ngamba sobola tambuza kya osekaki bakyala baakolamu katambula bwe kati twagala bakyala baakolamu baakolamu mane nga balinamu twagala bakyala beekolako nga beebyula biti nga balinamu kasavu kanyama bebi nyagala okwomere njagala kuzanyi temuseka amanya muted DJ musajja muyimbi muyimbi wa Wange ndi musajja muna Uganda owangalira wa sawa zino badde mpangalira Dubai naye badde ndi wano sebo gambo tya se amanya muted DJ muted DJ yani ni musajja muyimbi omusajja omuyimbi omuna Uganda era nyimba lulimi lwaffe lwawano Uganda mbadde sawa zino mpangalira Dubai ne kati nakomyewo Nabadde nzikomyewo ku projekiti ya music nga omugenzi mukwano gwange muganda wange isima jajja ICHULI ekyatuuseewo kyannaku bamukubye amasasi naye fenna twanyoleddwa naddala nze ne famire twanyoleddwa nnyo kuba kati nze abadde alina okunkolera ku pulojekiti ya music yansuubiza okubeera manager kukola ku music wange kati sawa zino ndi stark simanyi kyenzizaako era ekyamazima ndi munnaku mu kunyolwa kw'amaanyi era n'essimu yange badde tekolaki nagiggyeeko okuva bamukubye amasasi nsooka mpummulamu eyo olw'ennaku ekolaki eriwo nga ngambo waayi tebabanga batwaliramu ne bakyaliibe sawa zino nina ennyimba nnyingi n'essaawa zino waliwo akayimba kabadde bambi kamukutte omubabiro bakayita osekaki bakyala baakolamu kyamukuba nnyo nangamba muted ngenda kumanejinga muziki wo ntwale paka wonna era nampita nzije era Nabadde nkomyewo tutambuze pulojekiti zonna yali agenda kumanejinga nga ye omuntu obanga ayina ne banne bagenda okukolanawo kyemmanyi kyensinga okumanya nga ye omuntu ebisigadde byabadde abikola ki byabadde abimanyi nga ye ebiddako mwabadde mwateeseza mu kusisinkana kusisinkana ddi twabadde tuteeseza n'okusisinkana lunaku lwaleero lwennyini twabadde tuteeseza osisinkana kubanga natuuka nga nkoye nesobola kumufuna kuba natuuka kiro ate nali nakatuuka nti ate nga si birungi ye yali agenda kumanajinga nga gwateekamu ssente oba buli kimu nga yabadde anteekamu kuba nsiina ssente nammwe ebyekyeyo mubimanyi tugendayo kweyiya nakukola ki kubeerawo kati tewali pulogulaamu gye mbadde n'atambuza genda maaso wabula yawulira luyimba lwange mugamba jajja nnyimba akayimba kaako kenayimbye n'angamba akayimba tugenda kukakola tukatambuze projekiti tugitambuze era abadde agitambuzaako ku gundi agisaako ku TikTok gyeri abadde akagiteekayo yagiteekerayo wano kubanga nafulumya audio ne ka video yampeereza ssente ne tukakola kati Nabadde
nkomyeo kola kikutandika kutambuza ndongongera mu bimanyi kubanga ngamba sobola tambuza kintu ku managinga muntu atakola ki ataliwo omawe Uganda kutambuzo tambuze ndongo kuba ndongo yo ki nungi necha chana kuchanumye era nnyolwa simanyi abakikoze Katonda yabakola ki abasasi anaife ngaffe batukoze bubi nnyo. Omuntu ali ayinza okwebuza badde okimanyi muno jajja ICHULI yabadde yafuuka muyimbi abadde agenda managing atya muyimbi jajja ICHULI yafuuka muyi naye tekigaana era omuntu abayimbi abasingira bava n'abayimbi bannaabwe abalala kisinziira enkwatagana yammwe n'enkolagana yammwe kati ffe tuba tulina enkolagana y'amaanyi nnyo era nga mwetegefu kuba ebibye bimwanguya ebibye byangu kati ebyange ate ye fokasiwo wa music we yasi yankubira akasimu nangamba kankubeyo kana akayimba ako ke yateekayo ku gundi ke yayimba yimba mwawa nangamba kantekeyo ndabo babinanyuma abantu abasinga babagala okumanya gye muvudde ne jajja ICHULI mukwatagala mutana jajja ICHULI oba gwe yamukubira essimu jasi ngaofunye namba ye ng'olina akayimba yagala kutambuliza jajja ICHULI enkwatagana yange naye we tukwataganira ku kyeyo eyo gye mbadde yansanga ku gundi ku internet ye so nasoka ne nkola ki nga mufollowinga namufollowinga nga naddala nnyo ku TikTok ne live ze nga zinnyumira akati nengezaako okulaba munoonya ntya kati waliwo mukwano gwange yangamba jajja ajja gundi eno Dubai weyajire e Dubai yes wetwasinga okwataganira awo yenyabo sofa project yabadde tuuse wambadde munagitandika kuba tugitambuzaako wandi tubadde twakagiteekayo just ku internet katugeze nga ku YouTube naye kati nganze nga sikola ki nga siriwo nze ng'omuntu yenyabo. Okay, katuzaako ki kuba izi kati yagenda kati kyenzizaako saawa zino ekituufu simanyi sinakimanya kuba ekisooka kyali mu kunyolwa kwa maanyi kyemanyi ne bannange eyo abampulira mikwano gye ffenna tuli mu kunyolwa tetumanyi kyetuzaako simanyi na music ngena mutambuza ntya simanyi kyekituufu kubanga omuntu abadde alina okunnyamba olwedde saawa zino takola ki taliiwo kati simanyi kyenzizaako ogambye nti mweyiya obumera ku kyeyo mate mulina kasente mbeera yakweyiya katugambe kati oli wakuddayo kati e Dubai roddemu otetenkanye oba oli akasente kaliwe roddemu otambuze music kuba kati saawa zino obadde ogidde ku pulogulaamu y'omugenzi naye kati saawa zino taliwo kaakati ebikyaliwo ekituufu nkyapulaninga kyakuzzaako kuba kunyonyodde mabega nenkugamba nti ekyamazima ndi sitaaka simanyi oba nsooke nkyakubaganya birowoozo oba nzireyo ku kyeyo oba nsigale wano e Uganda ntambuze music naye ate simanyi ekyeyo muba nebbanga lyabadde lyaweddeko lyabadde olina okukolera ekyeyo ku kyeyo eyo ebbanga ly'oku kyeyo kuba sofa nali nakola contract ya myaka ebiri ti myaka egyo ebiri gyabadde giweddeko era jajja namugamba ti nindaamu mbuzaayo nga 2 weeks kati 2 weeks zabadde ziweddeko contract nga yakoze eki yaggwaako era we yaweddeeko kwe kumutegeeza kati ninnyonnyonyi nkola ki nzijja saawa yonna kyade nakatuuka ate kwe kusangawo embeera etali nnungi oli muyimbi kituufu tuli mu mbeera yakunyolwa naye omuntu eyali aba ayagalulira ku ddoboozi ly'omuyimbi ng'ayimba akapeera akambawo akayimba jajja kabadde asinga onnyumirwa ennyo bakayita osekaki bakyala baakolamu katambula bwe kati twagala bakyala baakolamu mmane nga balinamu twagala bakyala beekolako nga beebyula byete nga balinamu
kasavu kanyama baby nyagala pomere nyagala kuzanyi temuseka nako kasavu kanyama yes kasavu kanyama amayimba kasavu manna mulwendo ozamu jajja natenga kaimba badaka agala yes kaimba tabadaka agala mbuka savu kanyama baby nyagala pomere jagara kuzanyise nkuzanyise kutumongondere ove kube mimwa kubate bagaba mmere ze mutu saba zitumenya osekachi kale njakomao ebisigadde njabibongera maase eyo naye sawa zina ennaku nyingi sija eyo yakaya kasavu kanyama ewali ekigambo kasavu kanyama kasavu kanyama ali eri akulaba ayagala kubuuza ayagala kumanya oyimba music kikaki oyo music kikaki goyimba music music ekika kyennyimba akayimba laga ani ngowe gomba wajja music tobadde wa hip hop nga jajja msibadde wa hip hop nga jajja ani ngowe gomba wajja music industry bana abana nanzija music industry wene gomba ati ne jajjera jajja ya soka ati jajja ali muyindwa wajira jajja wa hip hop jajja jajjero we dali music industry ye toyinza mujja mubayimbi nzenze nyini nzenze soka wowe labira ko ngowe bayimbi ekyo kulabirako bayimbi bangi bonna singo muyimbi avere na kokola waliwo chance yo kola kola bo muyimbi kibo watu nide no gamba singo na pa yo kola bo kanyi zoko nja kudali dane kante yo kudali dane muyimbi anyizo okumpa ka kola bo ne kanzi yano ekantu ala kudali dala stufu chiri nti abayimbi bonna kubanga bonna mbagala bonna azina mpa ka kola bo era nke yanza sina gwenja gamba obaani obaani kubanga bonna nkola ki mbaagala sina gwe siyagala era bonna ndi muwagizi waabwe yadde mbadde siriwo wano naye bwe nali nga nkyaliwo fresh daddy fresh daddy musabe fresh daddy fresh daddy nane ekivvu ngambye abayimbi bonna sina gwe nonzeemu abayimbi bonna era buli muyimbi ali eyo nsobola okunoonya kubanga bambi ndi mukunywa simanyi kyenzizaako kyekyamazima tukubye ekyenkubye ekyemyaka ebiri naye ngera bwe mumanyi nti akasente k'okukyeyo tekakola ki tekaweera oba olina kati okuba ekyofunamu sendooza ng'okubye ng'emyaka kkumi naye ng'ate tosobola kubeera ku myaka kkumi ng'oli ku kitya ku kimu olina obeera ng'opulaaninga era gye gyandabira mu kupulaaninga kwange akayimba ako kafudde ayagala ennyo kukyeyo omulimu gwe mbadde nkola kukyeyo mbadde gukutiisa okwogera teguntiisa buswaza buswaza tegunswaza naye ekyo tukibuuke mumpimpi obadde kadaama mbadde sekadaama Sekadama, kadama aba mukyala sekadama.